Ya. Mujie bale, mugamba mtia, musibye mtia. Ela like che chitambula. Banange mbakoye. Mbakoye. Let every nonsense nelabishi wamwe asigale in this 2016. Come on. Wema asazayo kudamkala yangu, what's your problem? Mulingana amazi kankubulire mbusimanya ndi mentale biki biki kumanyoko ndi mwana wa kitaawo bana munesonywe banange muntuuse at least ekintu nkirwanize okuva 2009 nkoye nkoye okubeera ku social media mbakoye mbakoye njagala kola bintu byenjagala mbakoye nkoye byemunjogerako nkoye byemumpandikako nkoye byonna. Wallahi donzela yabasobola ekisooka otunulira ekikazi gwe kirita kagwa. Wallahi olinga embizzi ezaala, ogimanya embizzi nga ezaala. Njagala onneesonyiwe litakagwa wansina. Wallahi nakupama mutoyi nenkulekeeyo, bannange neesonyiwa. Senga omanye omuntu eyakukyawa, nze nakukoowa, nakupama, nakufuka, nekugendamu ne mu periods. Bannange litakagwa nakoowa. Ba TV presenter bannange nabakoowa, bannange ba blogger nabapama, nabakuta mundeke. Bannaye muwandika ebintu omuntu nawulira nga anyize, omuntu ne mumuggya mu mbeera, bannange nze munveeko munneesonyiwe. And on your information nze ntegeera. N'ekirala nzizo ogamba abantu mwe, bw'oba ng'owulira toyagala kubeera mukwano gwange ku Facebook, block me. Right? Broke me. Wala every day nsirise, banange mumpe dembe, banange buli kanaku nsirise, banange mumpe dembe. Bwe manga nsazawo okubeera muddugavu right now. It's my life. I mean, mulekelawo okunja samira, okitegeera, mulekelawo munesonyo, mulekelawo okunja samira, mundeke. Mundeke. Olieyo onumi, ranza siri mwana wa nyoko mbuye yampama. Come on. Nze ndi mwana wa nnyoko mbu, oba mama wo yampama, oba tata wo yanzina, oba ndi muggya wa nnyoko. Munneesonyiwe, mundeke, mumazeeko emirembe social media, mumazeeko emirembe. Mulaba, nze ndi mukoowu, mmanyi lwaki bulijjo soogera nammwe. Abantu abamu muli eyo munoonya feemu, munoonya feemu, feemu muginoonya mu bintu bingi nnyo, togenda kufunira ku nze erinnya. Okitegeera? Togenda funya kunze linya. If I stand that nenjogela chenjagala obanze snail obanze b obanze bichi, it's my own life period. Nzizo batangaza ndi mukoowu, wallahi mbakoye, ndi mukoowu. Nze mundeke, nze ndi munnayuganda naye engeri gyolaba munnayuganda temwagaliza, mulina fitina, mulina ensaalwa. Mukitegeera, muli judgmental nnyo, mulinga n'amatako. Mwe mulowooza mwefuula Katonda, mutuula ku ntebe ya Katonda. Tell me, lwaki temuva ku ntebe ya Katonda mujajinga abantu? If I'm free to build a church, I'm free to build a mosque. Bwe manga ngwagala omuzikiti, ndi free okuzimba, ndi free okuzimba lodge, ndi free okola kyempulira kyenjagala. I run my own life. Munneesonyiwe, mulekelawo okunteeka ku wolzo, n'otunuulira omuntu akumanyira, osula mu nkere, nnyumba ya mitwalo etaano, landlord akuli bubi, odda ku wolo yango yasama. You share videos, you share all rubbish, I think bad black, etagameta, alikuma nnyoko sente ze nalina bazaali za kitawo zaali za nnyoko, n'omuzungu yennyini ng'akyanzina, gwolwaki gwe kitawo tomuleeta nanzina nampe ettaka eriri eyo. Stop calling people bitches because gwe ne nnyoko yali malaya. You feel me what I'm saying today? I'm pissed off, I'm 100% mad. Sagara mdemu kundirako mazi, munywereke nkali. Mulinga n'ente ezizaala, nze mundeke. Mundeke.
Njagala nonsense wa mwe akome muno. Temgenda kunzijia mu Uganda rabi gambo. Murye yomwasama simanya ya gwamu. Njagala ompensonga. Eji, by the way, mikambatanga ze mchintuwe. Chumulekera wokwasama. Owoza ambu simanya na gwamu. Na ye wa mumuchikacho na. Tuwali na yari yari nye kunyonyi. Oli nye nyonyi. Obera kushosho midi ya kwasa mumusajia ya kulekao. Akuzadde mu abaana oli awo oyono namanyaga abanwe bakuwa dola 10 nza at least I got chance nenkwata ku sente mazigwe byona byona ebintu byolaba those showbiz it's I bad black snail baby nabi later e Kampala and trust me njalo batanga zambu namale emyaka enanga ndi misango senga waligwa ya samali eyo mana gwe nga gwe wa gwe nga gwe wali mu ebyo byennali mu byonna no sigalanga kat right now cha standing chintu choino okumanya inze I'm very strong woman mwalimu ndabye ko ngamba kabira ku social media muri eyo mwasa maburi omu ayogela chayagala inze today I've come to warn you muneso nywe sagala mbwa matako bichi muneso nywe mundabe bulabe I'm warning you mponinga buli kazambi buli kasasiro wa social media mponinga buli TV especially yubukede TV buli loko nga TV ya mwe muchitegera nze mundabe bulabi mundabe bulabi ndi muko and especially if I'm a bitch let me be a bitch because I chose to be a slut bwemanga ndi mubi let me be a thief kubanga I chose it gwe gwalulingo bulamu bwo nze nange ndulingo bwange what's your problem mind your own business look about your future ochitegela nze I know some people they are proud of me some people they love me ochitegela temu damu kumanyira bukede tv mbakoye echencha ni munyo yake not nuire echi chikaze chikola ku bukede tv yo echencha chiringa ente omanye tenga yakamalo kusula wo mwana eyo ochi eyo mana eyo emana yente wefana naye echi chikaze chikola ku bukede kuliko kana akasajja kavi kale kakasana na kuatambuzi kasana kuatambuzi ne mubeera ku bantu ne mwesiba ku bantu banango nesibako ndi mwana wa kitaawo ndi mwana wa nyoko ndi mwana wa kitaawo ndi mwana wa kojaawo ndi mwana wa singaawo banange nze iri banzala kya badazanza jajange yafa mama angali proud of me tata angali okay kati gwe mazigwe aliye what's your problem banange no wandika ku muntu olwalero no wandika ko rencha banange nze sicha yagala I'm no longer looking for fame simanya enjala simanya engalo if I'm turning to black let me turn to black it's what I want to do what's your business nze ndi nyoko mboge na kulumiro badu yagala nyoka abere mweru oba wembere omweru Chitawa agenda kunkwa na ya galaba kazi belu. On your information, muneso nye. I swear, muneso nyewe. Ba blogger mwe da kwebisa. Oininaka blogger kemanyi. Katunulanga magot. Olabe mvunyu. Na yo buma. Bantu, mureste mkola ebibajako. Ode yokuwasa mambu people msimanya abantu bichi oyo blaka ya gwamu my dear nsula wanyoko nsula wachitaumba kuhonko namba kolachi andi gwarieyo who is competing with me today njagala okutangaza oboli bitch oboli nigga chintu choli no kumanya tosobola kuba malaya kumsinga tosobola kubera na bwongo kumsinga You'll compete. Be you competing and I be competing at me. I don't compete. Kubanga, I'm running my own race. Ochitegera. Oliye yo.
oli mu competition yowozanga wenagwa munze nakwata sente mukwana atena zikwata nembera misanga emyaka ena zota sobola nakwata okitegeera njagala mundeke ndwandinge my life ngabwe ino kutambula Jonah, don't check, don't. Njagala mundeke ntambuze freedom. Njagala mumpe mirembe. Muli basiru nyoche mpamulanga Museveni abafuga. Nze muneso nyue. Mugene mwalampe Museveni abakulembera. Ye president wa mwenda siri president wa mwenda. Munesivira coach. Munesivira coach nza tali president wa mwenda. Rachite muneso nyue mazimwe mundeke. Munesivira coach. Muneli pako mulinga pads. Mulinga pads, mulinga period, mwesiba ku bantu, onesibye ko linga kibada. Kubanga kibada buli mwezi nkigenda mu kya nesiba ko paka rendi kadiwa. Okitegeera. Lwacho mfukira period. Lwacho mfukira kibada. Buli wiki no mfukira mu kibada ne nkugenda mu lwaki kale siku pama. Nobera ku radio bad black. Nobera mahulire bad black. Banange. Rachite mneso nywa. Nombelao, simanya, pasta. Bwema ngandi pasta. Nwa dembo kola chenja gala. Ayote wali mtu yena. Arani nga blambu wangu. Bwema ngana biudinga chachi. Ajikola mwaji ya kuja. Mleko kwe siwa kubantu. Mlekao kwa samira kubantu. Guoma nyigwe apangisa. Guoma nye ya guamu. Guoma nyigwe bachawa. Banange mwabachi. Lengelono mazina ya kuba vaccine yange period okitegeera kyentegeeza mubene ku simu yange mwina katira lengelono mataka nkuri anze tonkubira na simu ndi mukoo temuleka bantu kusanyuka banange bwoba omwavu tewali akwagala bwobera omugagga bakuwala nabangi Mwe mukebere nsawo z'abantu, mwe mumanyi abagenda mu ddwaliro, gwe nga tonnagenda yo lwaki nnyokoti yagenda nga tomanyi na kitaawo, gwe kimalaya, gwe kiniga, gwe. Saagala kumanya, nina okola bye njagala, nina okulwaninga life yange, ndi wadde mbogenda mu owino ne ngula engoye kubanga ndi munnayuganda. Saagala nakumanya temudamu nakundirako mazinze mbako ye mwanzi jedda mu mbeera saagala nakumanya na pasta navude dda mu mbeera ebyokwenenya bijja kujja luvannyuma muwulira munvireko ddala muli eyo mugenda ne mujjamu n'obusente bwammwe ne mutandika n'okumanyira abantu nze temumanyira mu ndeke mwena munnesinywa if you can't handle me ndeka bw'oba ng'olaba nti I'm too dangerous for you then nnesonywa Nze sino nyamikwano. Mbobangu la Facebook yange kuwa buzibu broke me. Katine chidala. Mufuna. Mulinga na amazi wa maa ilaba gambeko. Muneso nyue. Mumbelako ndi mwana wa chitamu. Mdua chite mufuka ne muwewena. Muje munkebere. Mumatako mukolechi mumpewele. Why? Banange munemerako mulinga periods. I can't even believe for at least 2008, 2009, 2010, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 9 years mundiko mulinga patsi. Nemunteka kuwolzi zamwe, nemunshea linga, mulinga na amazi. Senga nono nali celebrity womu America ogamba kukale naye even ndi celebrity womu Uganda Jude Mfufu yona yone kubane kutuka ne mu busoro. Mugene mumanyire president wa mwenze mundeke sinze mbafuga. Muli basiru. Temwagaliza. Muli na fitina. Muli judgmental. Mundeke njala 2017 muyingire nga munneso nywe mwema nagwamu kumanyoko nze siri ya uwo mwema nga ndi malaya kitawo si yanguloba muganda bwebe nga nina muganda wanzina mugamba ndeke bwobango ina kitawo nga yanzina genda omugamba de wanyoko mwema nga nina muganda oba mwanyoko babichi bichi
banange mbakoyo kuneri pako mulinga period mbakoye muri pads banange mbakoye temuneri pako mazimwe mbakoye mwena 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 bya mumpandika ko mbakoye mbakoze echi mbakoye mbakuse nzikuse social media endi wanu mufuna muwanu kantu katono nyoba na yuga omuntu wayambala bikini chatu kuna mide chakoze echi ngate muleta bya ba Beyonce munesonywe banange ba blogger munesonywe mgene mpangisa obuzigo bwa mwenze munesonywe bwobanga uliranga nkuwo obuzibu va ku Facebook yange. This is my world, this is my Facebook, this is my account, broke me aina mwe bomalaya munga mubere yo mwe bamalaya banange nabakuwa nonkubire simu notegeza ngo musajja waliyo uwo banange chikome this year ochitegera nemune kubisizake mizimu banange malaya gwenasanga kutsimya ingo zemu jikuba simanya bichi bichi nga mu blogging out nga munja samira nga munja samira oja kungwako bwemanga nakuzinira omusajja. I'm sorry musajja ogwo obodiringa naye ochitegera bwemanga nakuzinira kitawo nga kyekikunnemezaako ku social media. I'm sorry banange nzolaba nze mwekyo kitivi kyammwe mwekibukedde nze kibukedde sikiraba nakukiraba mbalaba muwandika ku bantu muwandika amawulire amafu waliwo buno bumalayo obukola ku Spark TV obwo simaba babuyita buti bichi bichi obera mu club nga mwetunda mudda kumanyira at least nze netundako nenfunamu naye goli mana ya nsala onofunamu kimwe bumalaya mwe munafunamu kimu mana za mwiza abasala temuwa mana kuuma muli ba dry gin mujja mu manyira nzoe ma mukazi muno akusinge mana tochiita chimana mana nze mwina mwine Uganda tuwali ansinga kuwoma njagala baka kasamwe bi blogger mndeke waliwo kino chi blogger banange chibi chibi echa da kudonizela ne chimumanyira oyolita kagoya chichaza ku Facebook sima abachiita chikoja bikoze bya banange chibi chiringa egundi echi njera bide endiga chiringe mana yendiga face yacho yonna yonna which even wochira bato sobola nakulya wala haula wala huwata ila bilaba nange mwe gakafiri mwe banange nze mumveko ero mwako okujanze nyagala nonsense wa mwako mewanu akome wanu mundeke bwemanga nnine ebizibu byange temunyongerako byammwe aina mwe muyine ebizibu temuleka bizibu byammwe ne mujja ne mubukira bizibu byabantu balalambizi mwe sibuli omuntu yabera mujja omuntu mumbeera najanze bukyambeera ku social media mbadde siyombangana kuna yemba kuse muli omunja samira mbu simanyi obwongo tebukola kumanyoko enagwe eddalu kitawa agenda ogenda kufuna walo sindi mwana wa nyoko baba agenda kunzika ku kijja kyewammwe otunuulira omuntu nga yenna alinga egundi esindika omwana nze temuddamu kumanyira banange nze mundeke banange nze nabakuta nabapama nabafuka banange munemeddeko mulinga ekibada banange mulinga ebibada banange mundeke bwoba ng'oli eyo ng'oli ku TV oli ku bulaka simanya biki simaa biki banange mundeke banaye ndina kakazi katono goloza nze nnyoke eyakuzaala banange lwaki onesibako nga nze maama lwaki tonvaako I mean, siri mama unze siku pama angako. Oleka yonyoke ya kupama. Nojia nobu kiranze. Unze siku fuwa angako. Ningamba, oh, I'm pushing doctor. I'm pushing the blogger. Bana unze siza langa kublogger. Sisi nibu anga kublogger. Siri muli wabisi ya gambu gwechi kazi gwechi yine mimwa. Jiringe mana yendiga. Chikazi gwoli chibi naye gwo singo okumanyira abantu ku social media olwokuba ogenda n'olinya ennyonyi ya dola 300 n'oddaano n'omanyira abantu
owandika buli omu kuwolo yomanyira buli omu nze njagala kugamba kikazi gwe nze siri pulezidenti wo owulira mugende mumanyire abakulembera mugende mubuukira abo baminisita bemuwa ensimbi z'enguudo mugende mubabuukira abo bemuwa ensimbi ezirabirira abalwadde mu ddwaliro mugende mubuukire Museveni bannange yabakulembera bannange nze sinze mbakulembera lwaki temunneesonyiwa nze mbakulembera mufugiddwa naye muganye okutegeera Museveni atwayinza obateekamu amagezi Museveni ayagala mubeere ku mutindo gw'abazungu Museveni ayagala mubeere ku mutindo gw'abazungu naye mukyali basiru mwadankana muzira amagezi bannange njagala twawukane ng'olulwata lw'omuttaku bannange mundeke twawukane nga bannange emana we yayawukana kabina bannange nse mundeke Museveni ali yamanyafuga naye ayinamu ga blogger ayinamu embizi alinamu endiga ayinamu buli kimu okitegeera bannayuganda mundeke mundeke lero bannange mbakuse mundeke bannange muntuse mundeke nyingire 17 navayo mukomera mugwa kusatu ntukira mu stress za mundeke newe nagenanga outu nga ndi mu mpale mazi njagala munneesonywe njagala muntabe bulabi bwembanga nayo nga gwoli eyo nga gwayitako botino nzinako buzini sagalo demu kunneesomerako oba wazina kyaggwa tekyaggwawo mwolina okitegeera sagala mumanyire njagala muno tinga ebigambo byange nze sinze Museveni mbumbafuga bw'obanga gw'onoonya mutu gwakwogerako genda mu paliamenti mwebi blogger mwebi tv presenter biki biki bwemanga nze mbasasuza omulimu leero munneesonyiwe simanya kamunye simanya biki nkitegedde mugende muwalampa abakulembera nze sikulemberangako Uganda nze sironda nakulonda temumanyi nze sina mutu gwe nnonda nze munneesonyiwe mugende mubuukira abakulembera kubanga nze nsasidde nnyo Museveni aba mumanyira nze atabafuga naye olwo abafuga muli ku nze si nze Museveni sisulangako na mu State House wama ebya sajali nja kulya nti ebyo bye ngamba abantu noyimba nga nakola sajali ngenda kukola endala nkyazikola it's my life it's my business I decide oba mbeera mweru oba mbeera muddugavu oba mbeera kikata I decide ati njagala kubeera muddugavu what's your problem kitawo mbutankwano numiriddwa nnyo mazi ndi Museveni lwaki munneesibako mwannemerako nga periodi lwaki mwannemerako nga n'abaana bonna be nnafuna mu mbuto nabapaama ne mbateeka walimba yina oli mwana wange lwaki mumbeerako ng'ebibada bannange ebibada byesiba ku muntu okitegeera lwaki munnemerako lwaki temumayindi nga bizinesi zammwe njagala nonsensi wammwe akome this year muntegedde this year mbakooye mbakuse mbakooye njagala yingira 2017 nga tewali muntu anneeripako nga kibada mugende mumanyire Museveni abafuze emyaka oba giri asatu naye muganye okutegeera mukyalimu abantu nga mwenna muli babisi nze siri pulezidenti wammwe nti nabalira ssente z'abalwadde ba sirimu emulago oba sirimu bwoba nze minisita nti atuukizwako ssente ezizimba enguudo bannange muleke munneesonyiwe bwema ndi mubbi mundeke mbeere mubbi bwema ndi malaya mundeke ntunda ekisulo kyange si kikyo bwemba oba nninakyo oba nninakyo oba ndi mulwadde oba ndi mulamu mundeke tebagenda kunzika ku kijja kyewammwe mukitegeera temugenda kunzika ku kijja kyewammwe bannange njagala munneesonyiwe njagala mumpame mizimmwe
Mchitegede. Tonja gala. Ulokula chiku Facebook yangi. Hmm? Rachi ye mune mirako. You think inti njagala nyama ulide gamwe. Chintuche ne manyi konti zeni mkazi mugumu. Mchitegera. And you just go on your wall, no ya sama which manaya go linge mana yendiga. Mbusimanya ex-convict. Inze I'm ex-convict. Naya ategwe. Aliye yogwe bazinira dola atano. Inze to damu kumanyira. Emana za kusala. Zaba sala mwena murieyo. Mumanyira. Banange mundeke. Banange mumazeke emirembe. Banange mumazeke emirembe. Banange munesunywe. Mumazeke emirembe. I swear. Ne bana bali ku WhatsApp. Banange mujiveko. Mumazeke emirembe. Banange nze nabakowa. Nze nabakowa. Mchitegera. Nabakowa. Nabakuta. Mundabe bulabi. Mundoko ke. Anelo wali yo blenzi, mkwaga deko luna kulumu, wefula nye, chilochi mchi kufula njini mu. Mundeke. Mundeke. Oba andibichi, tibagi na kunzi kawa mchijache wa mwe. Nsajaji anga initaka, dene. Nichaba daza. Dene. Nebwe nzalo mwana ngata ina chitawe, tomtuwa lange wa mwe. Mazi. Muri kubantu mgene mumanyire bali ba desire baba manyiro ba manyira nze muneso nyu kuva na lero mlekerawo okunja samira buli ekiro wane Kampala nze na kitandikawo nze swaga mama obagubade to chimanya mu de swaga mama okitegeera mazi oli yowoza yagwa mu biki biki kulaba nkulengera nenga gwe nawo yagala kuneri pako. Oloza ngenda kuambala bwambaziwe fude kondomu. Mbwa ngola mela nyoku bantu akitowe fula kondomu lyo muna akozesa gwe. Anti oli blogo wakabi. Then turn into condom. Everyone can use you aku dumping. Kubanga oyo bakola you a blogger. Then turn into condom abasija bakozi bakuywe mu spam bakusule mu toilet bakulast bino baba kuoche. Mulekera okunemera ko bibada mwe. Toli padinti nkwe padinga. Mwagala nyo kumanya ebifa mu bulamu bw'abantu. Jango lingizeyo labe we nakula. Muneso nywe. Mukolechi. Mundoko ke. Munene nye nga wone nye chibi munene nye. Mumve konga wava kubereria nyoko ngabu wava mana ya nyoko ngatugenda jida bwanange nange mumvire ko banange mumaze banange mundeke. I just want this 2017 mbere change agalo okubera kubanga ndinze. You can't be me, you can't be black. Tosa nakulaba byenda bye ochitegera tosobola mundeke. Mujo omuntu mumbera mazimwe. Omuntu akola yo Jessica video katono no mweri pakonga kondomu. Banange, why you start a story vagina anti one kwata ko boti toli mvako paka kufandi ingira nawe kutaka kubange mana ya neri pakonjirina. Banange. No yasama, no da ku TV no yasama and they pay you 200. Per month. Nekano NTV ya singo kusasula bagundi babu, wabakozi babu. Kubange baba 1M. Naye these local TV. Katugwe Spark TV wano daku blaka. No mudako. Katifika mwikali local tikaina na bantu mbu Spark TV. Muve kubantu. Njia kubo mtu wa masasi motulise. Ngende luzira nko miu wanti naliyo. Mumveko. Banange. Bana Uganda banange musina. Banange mutuka. Banange mweba logo. Mweba tagaliza. Mweba abalamula.
mwe mumanyi ono mwe mumanyi buli kimu banange mu aha wamayi bale kunzi jukiza wali wachi nechiwale chikola ku abani scoop on scoop banango oline bere likulebe tanga mfuri ah bila chikazi boya sama echikola ku scoop on scoop ayayayaya buzo li gravity mtu jiyasubula ka Mary Luswata nga kalinge papali banange chikazi gwe chikola kwa banyo ya sama na ye one day genda mumira ye wa mwe oba ewo in yo kazigo wetunulire uraberi ebere elikulinga stokis liale bilanga bakazi webasika Clintons webazita enfuli ebere lyo banango ina kifesi kyabakazi abatunzi b'ennyaanya oda kubuli selebu novu mamazigwe chikazigwe banange mbadde chade banange baby you the best thing banange chikazigwe olinga neremedde muzino banange chikazigwe olinga gye bavu kwisa banange chikazigwe obaggo wasoma ebitabo ne bagamba bakuwadde gwa kwasa mulinga egundi olinga ekikebe M13 gwe mulimu gwo gwa kwasa mabwasa migwe gukukusasuza kyobola banga wadiba mufu we mindi mwe ku TV presenter ba boss babe bakakune babazina muri ku bantu mumanyira babazina enchane gulo kaino tunulire echo chimalaya put everything down I'll slap you and you go you sleep ochitegera okufuna mulimba mala basina no gufuna wena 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 wage jolinge mbizi chikazigwe chikola ku scoop on scoop bako abantu babichi mzembira ababulabi nkubulire nesonywanze wesonywe nabalala chikazigwe oli chimalaya nze nkumanyi wali malaya womundeba lumu navugane nkuyita ku ngenda na kugula chimalaya gwe nkugulire mbizi mbizi zikulye lwa kuba nze ndi nalige that time nga ndi muslim mulimu abakazi abeetaaga okugulira embwa neziba zina kati ngekyo ekikazi kiriita kagwa oba by the way oneka embwa zikizina kubanga I don't know ba lipsize you know munyuma ne embwa zema kindi mu kizungu neziba zina mbanange mundeke munesonyiwe mundeke munanemya n'obufumbo banange munesonywe banange temunemerako temunfukira kibada muge sinze president wamwe if I'm not your leader rachi munesibako rachi munemeddeko rachi temufindinga bintu bidala mundeke ma temundeka nga balala balala timubogerako gwe kikazi gwe kiri ttaka gwe wali otutse obudde bwoti n'okwata bwoti mugundi yo newewunyako owunya olabika kikazi gwe wallayi owunya kubanga engeri gy'olina eri ebbeere likulinga tajiri ekibeere olabika owunya I swear you're so disgusting. Gwene chekikazi chikola ku scoop on scoop. Mweba blogger benakalaba yumu nsaba linge nyuma wembizi. And if you know the vagina of the pig, no gaswere nyoko. I swear. Mwandi neso nye ne mpama ne mundeka ne mumvako. 2017 loading. This is my Facebook. Bwobanga oliyo nga tuyagala kubeera mukwano gwange nvaako lwaki oneeripako nga period broke me sikusindikirangako ku friend request lwaki onesibako maze emyaka mukaga ku Facebook tonesibako ndeka mbeere kyenjagala okubeera kitegeera
this radio, good life thing is a run this. And like this thing is, yeah, come over here. Radio, radio, tell them. Zechi temumanyira munotinge bwa byange bya 2016 temumanyira munesunywe. And when you find me in the bar ba mu club banange mundabe bulabi kubanga ndi mukowu chitegela muliawo kwasa mabwasa mikwasa mabwasa myasa mabwasa miwagwamu yagwamu yakolachi man. Na guamu kwa tuma inti ncha ine mani ere yampa senti. Na guamu wangendi ya uwo. Okay. Na guamu, aha. What's your problem? Bana inkankule kabazungu watu singira wala. Ela amlake. Nti nalio kanesi sokela kumusaji ya mudu gavukunku babi sirani. Na yenanso kako na niwakuni sokela at least kumuyindi. Kubanga abasajja abaddugavu na bakabanange African you recognize them jealousy envy judgment mujajinga uchitegela chitegela mundeke jona give me water ngaina amazi seta agana mazi gamwe chitegede Muneso nywe, muri yao muoza, ndi mbera wa mwe ndi mwana wa chitao. Mudanga, muneka na temu kakope, nyingira 2017, loaded. Sagala kumanya, mugo baba ntu mi Uganda, muveyo nga mumanyira abantu. Nze muneso nywe, nengere ne mana, vakusimi yange tojikuba. Muneso nywe. Mukolechi,
munesu nyweleta nawe jawo nawo kwekuza nina amazi wadegala bikango bagapapo mulaba nobuya bwe mabega munesu nywe mazimu munesu nyabanange nze nabakuta egaga namazi wa magampate. Eyo chapter sigenda kujidamu. Na bakola ki? Sagala kula munama uri enaku bakusimu yange. TV presenter, sicha agala kola interview byenkoze bimala. Sagala kudamu kula blogger nja Samira, nja kuvuma kuvuma enkuvuma ene mana ya nyoko. Sicha ayagala kuntika kuwoloza mwe mazimwe. I swear sicha ayagala fame. When abanga nunya fame, I will become an Illuminati. Nja kufuka cult mfune fame yebweru. Neka fame yano mu Uganda etasasula. And on top of that ne bakumanyira. Imagine. Mwogera ku bantu amwogera ne ku mirambo mazimwe. Muneso nywe. Mulekera okuntaginga, mulekera okunshialinga. Don't share my pic. Obanga tonjagala. Nabakowa, nabakuta. Temuina chemugasa mbulamu bw'abantu. Mudda okuwa abantu stress. Mwagala kula ngo mtu ajude winkrozie naye nobanga afudde. Mwogera ne kubafu. Mwe mumanya abalogo, mwe mumanya abagwa, mwe mumanya ababe bachaye buli kimu. Mundeke nkole change agala. Starting 2017, njagala kola byempulira byenjagala. Sagala kubera nga nkolera ku tuniza mwe basebo ne banyabo mwe ba blogger ne ba TV presenter ba news anchor mwena. I don't want to depend on new public. Sagala nakubera celebu. Nze sibagamba nga ko mufule celebu. Because I get nothing being a celebrity. Don't pay my bills. Gwenja lukama mwe blogger mwe nevi kazi mgenemu famasi mgule nefe mini washi mwe yoze keyo wansi mwunya bubi nyonyo. Mwichitegeda. Abamu mwuri ya omufu mabantu kola sajali. Mgenemu kole kusajali ezimu. Mwgena kula mjanwa linga mkoze ya kabina ni ipsi. Mwja kola ingeri jenjina. Mgenemu eteke musente. Muvao mku blogging la mkwa Samira abantu nga muba sesemera buli kanaku. Go in the pharmacy mwabakazi mugule ku feminine wash mwena mwe TV presenter mwe bikazi mwe byengamba mude yone mwasama na dala mu bispako simanya NBS simanya bichisima na dala gwe chikola ku scoop on scoop gena mu pharmacy buli kanaku okule feminine wash kubanga buli woya samu tuyana wasino vayo ngo unya. Tegede. Nkomyewo. Kitegeera. Gwe nawe gwesherirwa mava ku gundi yange. Saagala n'abantu mambuza ku luzungu banange. Ode ononja Samira. Gwe kati gwe yasoma olyotya. Munesonyiwe. First mbakoyi. Iye nga ndi mulungi nnyo. Mundeke mazimwe, mundeke. Bana ite munesi, mugene mwesibe kwa bakulembera. Mumwesibe ko kubanga yabamanyira. Nze saba manyira. Saba manyira, nze na manyira gena mperiodi buli mwezi. Na jivudemu na kujiva munu. Until January. Gwena wa sabechi mana.
Nadivudemundeke. Anang, ndi munyivu gwe nawe oli mukunsaba. Museveni yabamanyira bannange. Bien mouvement ne m'occupe pas de sa manière, de la manière qu'elle a une période. Du guatari période, du bas, minga gori, on gomani tolichi bada. Nengori TV presenter, ou l'imuna maulide, ou l'ibroga, but you know you're not chibada, a period, si. Bambi is a nation, you are. Unless in goli period, in goli chibada. Nation, you are. Ono na yasaba amesibyeko feminine wash like abakazi ba mugula na dala oba blogger abasame nnyo abakazi like yakolebwa ba doctor obela like omuna bano feelinga fresh anange na mu avansa bate munemedeko kati babroga gwenga omanyinga mboli broga oli eyo tamza maulire nga gwe mulimbambi gofuna mwaka sente nengo mainti toli chibada nesonyuwa okujjake bibada mwe mugendo okunemerako mushealinge mukole chijona stop it mushealinge mukole chine if you know you're outside there your news hank your presenter oba oliani nga your period nemerako kubanga nza I go in period every month era I use pad kati njia kwe padinga nechala njia kupama chitegera wamerinya lyange 2017 mubimanyi nabadenge zisana bo bali nakwata iyo ochitegera kubanga mpuira bad black naliyo njagala kulipa mabupami muri susiza kati ngamgamba sibabuzizako banango rino mbabuzizako byebyo mbagala nyonga biri mu musanvu kwambiance tugena kuwela yo nyone donzela mwandize ne mtulabako tetulibako utwabako wa temwagala kumanya jona tamanyi Luganda tofayo mukwano songa biri mu musanvu pate ya face gade yo mwandize chigena kubela massive chigena kubela chakabinyo tugena kubela yo mujje mu agletonzela uchitegela neti ala biri ya biri mu musanvu muna nemetso muzungu ali mukunkwana agenda okumpasa temunemera kumuleke nkole byenjagala tupere nga tuwagala na tuwele ba mukwano mukitegeera ya snail girl munjeke bambi temunemera ko mwena mbwa mwembizi mwe abade banemera ko temunemera ko because temuli bibada mugende mulemere ku abafuga mulemere ku banyamwe ku bakita mwe ku baganda bamwe aye bwobanga goli eyo bambi mukwano nga goba wayagala nze bambi toneri pako na witori period sawa yonayona guno mulembe gwa kola sense gwa kulanira basajja ayete chigwawo nekisoka nja kugasa nti omusajja yemba mwagade solola muto ekira kwa manze city abakazi muli ba dry jean chitegera so mba tumide ba broga abakazi mgene mugule feminine wash bwe baka bwemba kubiriza mugule kungundi kudagala lya mazzi kubanga muri ba dry jean mwadi badi bamwe na mwasina na teria inano liruswa tayazalo mwana tamanyi tatawe kati mwena mwena bambi mbatumide ba blog abasajja temuli na nyo zala umwe sibagenze nyonyo okujja ko kine chikola kubukede TV kyine imwe girebelange mana yendiga echo 2017 ngena jingla mswaga mama nga bulijo mwe bale kane bake kandabe yo busanyo bwange then msigade landi wano snail baby ngamba gala nyo mchitegede msule bulunji semwe labiranga abiri musanvu kujja kupatia donzela subade mbade mbako ya nyo rairo kati I think I'm fine right now baby I'm sorry bosanga munechikunyeza chipchino kumanya nti nkwagala nnyo wa maswitatu wange rako abadeva bino bimaziye bimanyira nnyo lusi babyetaaga mu lecture nga byetaaga mu kubisomesa era mbadde mbigamba baby wange nti bigende byesibe ku museveni yabakulembera abamanyaga president wa matemu manyi mamuyite yo welcome to museveni honorable HT bwa nabalawo bango
nze sinza fuga buganda mugene mumanyira abafuga bakulembeze bamwenze sina position igende musibalira nga kusente za barade basirimu obeze dwaero obeze ngudo obanti nesimbye osiri kugundi siri mu byabufuzi so bambite muneri pakunga bibada nsigade nga ndi wano bad black snail girl 2017 njagala tujingle mu Christmas nga 25 naye nga 27 nga Semuela bilo kucha. Ba miss mbagala nyo. Mwebale bambi kuntwalayo ka time. Ya nchidamu siri mukulembeze wa mwete munesi bako. Mugere mwesibe kuba chita mu banya muno bakulembeza bakulembera. Nechela go bango nesi bako. Toli period ntingenda kugenda mbuli mwezi oba mpwe padinge. Otherwise if your period njya kugina mbye bigambo bimasibiri de 2016 nga gwa ko bambi tonesi bako you not period. Toli chibada. Nechila la gogo rio nga tonja gala. Toga enda kunja zikatako kunia. Nja kusiga langa mpama, nja kusiga langa afuka. So nsiga denga ni mandi gaduwa. No mba gala nyo ambi. Yeah, I think good night.